singa osanga obubonero obwo obusanze ku dduuka lyo bakuleetedde obubi oba oli yaleese amagi oba oli kwegamba oba oli aleese ekkonkome oba aleese essonko olina asobola n'okuleetera akakumbi akengera n'agamba nti gundi oyo njagala asigale engera mu nsi muno nga talina kakola ki kaalina eryo nno ddogo asobola okuttako omukyala asobola okuttako abaana bonna famire eyo yonna neggwawo naye ng'agikoledde mu kakumbi n'osigala ngera nga bwe bagamba nti nze nasigala ngera sikyalinako enkola ki kennina nga bwe bageresa ne bakugamba nti omusajja oyo omulaba yali musajja mugagga naye ng'obuuza nti ze yali alina zaalagawa tibannanga ebintu byonna byakola ki byafuumuuka gwe nookasanga ku dduuka lyo n'ogamba nti kano akakumbi tolina ky'omanyi oba akamba akaakutukamu nga kaamenyekamu oli nga yakakkoleddeko eddogo tokwata bukwasi kukiyita kya muzannyo funa oluwoko ofune evvu oteekemu obutiko yenga sooka omanseeko weesiimuuleko bijjewo okyayinza obitwala mu mwala ogukulukusa ki amazzi oga nti bana esirina musango